gye buvuddeko emmotoka y'amafuta yatomera olutindo luno n'egwa mu mugga Nile era nga n'okutuusa kati teddangamu kulabikako. Is on a slope and in a corner, so some vehicles are failing to negotiate that curve, and when they have mechanical failures or at a fairly high speed they fail to manage the vehicle, they can't control the vehicle. We've actually had a number of accidents in that spot. Allen Kajina leero atuuse ku lutindo luno era ng'ategeezezza lugenda kutandika okuddaabirizibwa. And so we're going to do some emergency works on them, starting also hopefully by Monday we should have a contractor securing the bridge and making sure that it does not we don't experience worse accidents than we have had. Mu kiseera kino gavumenti ya Uganda eri mu nteeseganya ne gavumenti ya Japan okulaba ng'olutindo olupya luzimbibwa. But that bridge also is old and is due for replacement. We're in discussions with partners to help us raise funds for a new bridge. Olutindo olulala luno lweyagala okuzimba lwe lwa Pakwach era nga banoonya kontrakita anaaluzimba nga bakozesa ssente ze ng'anaasasulwa ng'atandise ku mulimu. Juma Kiriya, NTV ku ssaawa emu.